gw'abadde omumyuka wa Katikkiro asookera minisita w'ensonga ez'obuvanjuba bwa Africa Brigadier Eriya Kateegaya yagutuuse ku Paalamenti ku ssaawa nnya ez'enkya gye gubadde gulindiriddwa omumyuka wa Sipiika wa Paalamenti Jacob Oulanyah, Sipiika wa Paalamenti y'obuvanjuba bwa Africa Margaret Zuwa Nantongo ne minisita akola guno naguli mu ofiisi ya Pulezidenti John Nasasira. Ziddwa mu Paalamenti mu kifo emirambo we gituukira abakungu ba gavumenti ku mitendera egy'enjawulo okubadde ne mukomukulembeze w'eggwanga Janet Museveni, Sipiika Margaret Zuwa n'abalala ne batandika okukubako eriiso evannyuma. Jidwa okusaa munane ez'omutuntu ne guyingiza mu kifo gye bateeseza ababaka ne batandika okusima emirimu omugenzi gy'alisa akoledde eggwanga. Omugenzi ababaka bamutenderezza olw'okubeera omwesimbu era ng'okufa kwe kwalesa eddibu ly'amaanyi mu gavumenti. Nti mu mbeera ye abadde muntu mukkakkamu, abadde muntu atambulira ku mazima ne bagabanga gakaawa gatya era ng'agaggyayo. Ate era emirundi gyonna abadde mumanyirivu nnyo mu nsonga zonna. Ngeri yemu gavumenti efulumizza enteekateeka ez'okusabira omwoyo gw'omugenzi ku kisaawe ky'ennyonnyekololo olunaku lw'enkya nga bagenyi abakulu okuli ebikonge bya gavumenti, bannaddiini, badiplomati n'abalala bagenda kukozesa luguudo lwa Elgon Terrace e Kololo so nga bodaboda zigenda kukizibwa kutuuka ku kisaawe. Abantu ba bulijjo baweereddwa amagezi okusimba ebidduka byabwe ku Hotel Africana ne ku City High batambuza ebigere okutuuka ku kisaawe. Oluguudo lwa Wampeewo n'olwa John Mabiha zaakusigala nga nzigule eri abatambuza abalala. Sulaimani Mutebi ne Abat Kavuma ne bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.